tukoleko ebitusaanira bannange. Kenzo, musajja wange oli mukwano gwange nnyo. Naye watomedde awantu w'otagenda. Era twakufunuulira nga tuli ku show otandika ebintu byo. Ne tugamba ono, oyo musajja mwesonyiwe muganda wange. Ffe bano, ffe tumanyi we twatuuka. Ffe bye twafiirwa bingi mu bizinesi. Tetusobola kugamba bingi. Naye oyo musajja mwesonyiwe. Kola ebibyo. Musajja oyo engoma nnene. Tumuleke tukole ebyaffe. Nze gambye nga muganda wo, nga mukwano gwo. Musajja oyo tumuleke. Nze gw'olaba ono, sisobola kuddamu na kwogera ku linnya lye. Okiwulira? Sisobola na kwogera ku linnya lya Gayo. Bye twayitamu byokka twabira. Mu bizinesi bantu baatuzira bintu byaffe. Bizinesi ne zikendeera. Bano ne tusirika. Kenzo obadde otambudde bulungi. Naye omuntu yakuteeseemu ebigambo bye wayogedde. Nze nkubuulira bige ogenda kubyejjusa. Ate gwe si gwe osoose. Tunuulira kusaasira. Tunuulira Ronald Mayinja. Ronald Mayinja yali munene. Kusaasira yali munene. Abantu ababonaabona be bangi ebwibi. Kati, muganda wa, nze nkubuulira nga kyali wange. Gy'ovudde yeewala, weerwanyeeko okoze erinnya lyo. Wandibadde olikolerera n'otuuka w'oli. Oyo omusajja tumwesonyiwe tukole ebyaffe ebirala. Oli w'abeera eyo ng'ayagala tukozesa. Tetufiirwe ebyaffe. Aha, tenze okubuulira. Gayi tumwesonyiwe tukole ebirala. Katonda bye yatuwa, yimba yakuwa vibe yimba. Naye oyo, tubite. Ayagala kumwesimbamu naye agenda ayimirira abeere member of parliament akontestinge bwa pulezidenti. Naye oba tosobola ebyo. Tenze omusajja tumuleke. Tumwesonyiwe. Nze omusajja gwe ntasobola nagenda awantu ne njogera ku linnya lye. Saagala. Saagala, saagala na kwenyiga mu bintu byawe, saagala. Tufiiriddwa sente, tufiiriddwa biki. Kenzo we tukubuulira we tuyiseefe okufiirwa ebintu byaffe, twakaddamu buzi. Abantu bakutegeera butegeezi nti wakoze kino, bano batandika okuzirira buli kimu Kenzo. Biveeko. Olikyali wange biveeko ebyo. Bano abakuwaga baleke. Bakulabye kati. Naye ffe ababadde naawe bakulabye kati, bakulabye olw'okuba olinamu.